obulamu bukutu sibwako Biva Organic and Natural Health Products abasangi we mengo ku Biva House opposite Masengere bano bakugu mukujja njabe ndwadde ngabakozi so butonde omuli emere ebibala n'emiti banafe abagobera programs za Biva Organic and Natural Products amanya nze Dr. Senjove Richard tuli wano mengo opposite ne Masengere oba mengo opposite ne CBS olugudo kwe tuli luyitibwa Hamo Kasalod nakulanja kade tuogere ku kizibo kya infertility obutazaala mu bakyala n'abaami oba kye tuyita is the inability to produce by natural means oba kye tuyita primary infertility yo yatazaalirangako ddala wabeerawo ne kye tuyita secondary infertility yafunako olubuto naye n'alemererwa okuddamu okufuna olulala ekisonga okuleeta infertility wakye tuyita ovulation disorders bwoba wazibikira enseke kizibu nnyo funa olubuto abamu ne babeera n'enseke nga zirimu amazzi kye tuyita salpingitis oba hydrosalpingitis osobola okukonceiving nga nawe omwami alina ekizibu kya low sperm count ngenkwaso zonnafu abakyala balowooza nti bokkabe balina ekizibu n'abaami babeerayo abatazaala oba balina ekizibu ky'enkwaso ennafu enkwaso ennema enkwaso ezitasobola kuwuga ze Dr. Senjove.